Omukyala Teddy nalunswa bujingo alumbye butto ate nga ye pasta bujingo atawukidde NBS video yino ate bo awayimbi Juliana wamu ne rema bayogumiza London ate nga ye Zari the boss lady anyuma nga omwera biddeko ago n'agasinga bugo bolindira ku social media yuge kwole tose atoka ngenda kubatenga ntusa ko byonna byolindidde okumanya olunaku olwaleero gwena ya subscribing a omulimu okola gw'amaanyi nnyo nnyini ddala tusiimira ddala tojangaokwo ate gwena tanaba munnange ekigambo ekyo kya radio kikoonamu naye kyogenda kuba nga weegasse ku channel ya feno etuwa amawulire ate mu bujjuvu mujebaleko gye mutusizake nga olunaku olwaleero kasuubire nti buli kimu kitambudde malidaali sana osiibye otya bitambudde bitya ate ye omukyala Zari the boss lady ono ye bambifaani yamusap praises and each fan each mama with a rate to many bulungi te mama wazari yafa na yate the fan che yamukoledde okumuwa each fan each mama we chino ichyamukabiza tugameti tears of joy nene kwanga mwetera kwa katono tweyongere yo atena malala Thank you. I didn't mean to tell you it's good. Yeah, so, sorry. Oh. Alright, we have 1 second. Atenga yo embeera ku nsalo ya Uganda ne DRC Congo ebunagana yeyongeredde ddala okutabuka kigambibwa kuba nti enkya ya leero abanoonyi b'obubudamu balabiddwako nga bava mu ggwanga erya Congo nga beesogga Uganda banonno badduka ekibambulira emmundu eseka butteddiza wakati w'abayekera ba M23 wamu n'amagye ga DRC Congo gavumenti ya Uganda yatwalayoko amagye okulaba nga bakyasa embeera nga etebenkera naye ng'agali wagalaga nti embeera talinaako bweyabadde ate abantu bafa kyovola banga basinga obungi badduka basobole okubanga bafuna obubudamu mu mawanga agalinaanye tuyangala kubasabira atenga byebyo ebiri saidi eyo President Yoweri Kaguta Museveni ono atongoza project y'embuzi okuyambako okulwanyisa obwavu wamu n'okutumbula ebyendya wali mu kitundu ekala moja embuzi ekika kyaggala ziina akatale mu Middle East ekigenderera kwe kulaba nga abavubuka balina ekivaamu ensimbi baleme okwenyigira mu kunyaga ente embuzi zino oza kuyambako abavubuka abali mu kubudaabudibwa abakalukyuma nga bano bwe bavuddeko omuze gw'okunyaga ente z'abakala moja byebyo no ebiri isaidi yate atenga ye omuyimbi avuddeyo n'akola posti wali ku Twitter n'agamba nti yakoyo okubanga mama we amubuuza ate omuko aliruda wakakati gwe wene yaweza emyaka 32 kubanga Erin Tale yavayo kemabagao n'atugamba nti omulenzi wenna ali mu 20s togenda jali kubanga jakononera bwerere ayagala omulenzi nga yasuka da emyaka 20 nga ali mu 30s and above ataga menti yakoyo okulinda mami we amubuza omuko bia yuno atenga bo abayimbi rema na makula wamone Juliana Kanyomozi cheba koze London bajire senga basimye kwegamba bawunikiride keka vidi yako nokola babanonga bayimbye ababiri Uganda industry almost yeba eyowedde yo ansi obalaba keko ka video kolengera babadde babiri ku stage ate abadigize Ave London, Uganda is London. Bonna bakiriza. Ha, bagambe kyabaddeyo. Kyabadde kitoko sanga si kisanikile. Singa ye shibu the queen kama. Bwato wala bise olunaku. Olwaleero. Agenze n'agamba nti ye mami ye muwakala. Kwegamba ye ne waba ayambadde ne waba tayambadde. Asigala alabika bulungi. Nga ye aji ya lozi ya si bujingo. Aba singo mungi nga we mumuita pasta bujingo. Ono avude yo na gamba ti NBS che ya juko la chikulu. Era gamba ti ayangala singane omwami oyo akulia NBS yo Mr. Kalisa. Agamba ti ya maulire aga fake degree je gata. TV ya NBS orone gata ni kaga sasa na social media yo na yon. Ayonge dekno na gamba ti singa mukama aba amuwade Frank Shumba Mutano. Ayangala amutume directi ewa Mr. Kalisa amubuuza kikicha ya mukola ngatebo na banyarwanda na banyarwanda kubanga ati amawulire agamukona gonna gasokera ku TV eyo ngenda kubanga mubatera ko wano modachikanga asatu nkomewo mbongera yate na malala.
nabadde njagala gamba mukuru Frank Gashumba kubanga ntera omulaba ku NBS ate ali social ambulize muvandimwe munne kini kaliisa nti ampalanira ki ddala ekya ddala kubanga diguli yenze njikiriza eyange establishment size zirimu kujitambuza ku social media nti eri fake ignorantly nga tamanyi nti sinoonya na mirimu I am an employer nze sinoonya mirimu bwe baba boogera ku butasoma nga bakiwa publicity ate bwamala okusoma nti ate era kivu bw'owasa nti okoze bubi ate ng'omuwendo gw'abakazi babwe tegubalika naye era wendi ate sigenda kubira Yesu engalo ez'amaanyi zikubire waggulu zinoge ate nga ye Teddy Nalunswa Bujingo ngono no yaliko mukazi wa Pastor Bujingo naye gye buvuddeko awo oba yawukana ono no embiranye zibadde zigenda nga mu maaso nga te ayagala divorce leero bagenze mu kooti enkyate bagenze naye nga te ye Teddy Bujingo avuddeyo olunaku olwaleero n'ayogera ku diguri ya Pastor Bujingo gye yafunye kwegamba ebintu bino byakusunyumira ffe ba social media inilozi kubanga mbalekerako omukyalo oyo anyonyodde bingi nyo ngowe na inobude osobola okubanga ate obiwuliriza kwegamba bingi byayogedde lwonna olutalo lwa Pastor Bujingo ne Pastor Bugembe byonna abitoto andisi okusoma ng'oli mukulu sooka omala okubuuza institution eno gyemindamu temunkuba mufaananyi nange ensayinsi obbalaba obuze ndi ku Batvale Batvale ukyogamba onoonyayo nobulwa gende zino tulabye abantu gena balagako ku service webadde yes tulabye nga kyaki ekyuse kiki kyoyongeddemu ekikyanjawo munnange management ya Batvale yekyusize ekifo naye ekyomwoyo kyo kisigala kya mwoyo Katonda asigala afuga yes Tuwamisi nga kubati deyo. Mume nchie nja ule yali kubati deyo. Habandu kwewe, barayi kusho media. Banangi, birthday nange yali surprise. Yali surprise birthday nange. Habanda bebaan surprise nga bebaji tegeka. Gye mazima kati sina chenye za kugamba nti oba kino kubati mwali manyi gange na magezi gange. Nze sinza kugamba nti oba kyekyabaawo oba ki. Okusoma tekuliko myaka omuntu omukulu tekiyina buzibu kuddayo kusoma naye kikulu kyekifo kyoddiddeyo okusomeramu kituufu kikkirizibwa mu mateeka oba tekikkirizibwa mu mateeka ensonga enkulu naye okusoma kukulu nnyo kubanga waliwo omuntu nga teyafuna chansi kusoma nga akyali muto era mbakubiriza nnyo abazadde muyimirire ku lw'abaana musomese abaana muyimirire bazadde abakyala n'abazadde abaami muyimirire ku lw'abaana okole ky'osobola abaana basome kubanga okusoma kuno obutasoma buluma bukulu obutasoma buluma bukulu buluma bukulu tulengera yes bamutikidde ku nakolo kuta yes gwe yaliyo ebigambo obulungi omusome ani gwe batikidde kirungi bwe bamutikidde kirungi mukama mulungi osanga wabadde ayagala okutikkirwa ku gino emyaka osanga oba oli awo naye kino njagala kigende mu balala aba planning okuddayo okusoma kubanga era abantu nze mbakubiriza abaddeyo okusoma mbakubiriza kati aba planning okuddayo okusoma sooka otunuulire awantu w'ogenda okusomera wakkirizibwa ate n'ekyokubiri ky'ogenda okusoma ogenda kutuukiriza butuukiriza kugamba bagambe nti bakutikkira oba ky'osoma kirimu omulamwa ekyo y'ensonga enkulu naye nga ekyomutikkira nze mbadde simanyi nti bamutikkidde naye mukama mulungi bwe banga bamutikkidde wabaddeyo ekivulu mu kibuga nga kyabalokole ng'akitegese mulokole naye ng'omwenge oguli kuli konsati nga y'abalokole
twagiranga tumanyi nti yabalokole kumbe abensi bebagenda okusinga okuyimba Katonda atugamba nti buli vivi liri mufukamirira ate vivi ly'omusumba lyafukamiridde mukulu w'abasamizi ensonga eyo sigenda giyingiramu nnyo ensonga eyo sijja giyingiramu nnyo naye bwe nkooti nga bayibo mu bayibo yesu bw'osoma mu luka esula ya 19 mulimu omusajja bamuyita Zaakayo yesu yali ayita ng'ayina gy'alaga fakiti bayibo egamba nti n'ayingira mu yeriko n'abanga akiyitamu kati bwe yali akiyitamu n'asinkana omusajja we yali mumpi musajja mumpi ali awo naye ng'ate okuba nti mumpi si yali ensonga naye yali alina kyamanyiddwako yali muwooza kati mu ebyo ebiseera abawooza baali tebabaagala ye nga babatunuuliranga bazibu nnyo kubanga baawoozanga basolozanga essente kifuba ku bantu abawooza ne kakati era abawooza abaweesa emisolo ne kakati era abantu tebabakola ki tebabaagala naye kubanga tebabeera na mazima abawooza tebabeeramu mazima awooza ekisusse ku kituufu kyeyandibadde akola ki kyeyandibadde akola kakati naye yesu n'agamba nti naye n'agamba Zaakayo n'amugamba kati Zaakayo bwe yalaba nga tasobola kulaba yesu yadduka emisinde n'alinnya omuti yeesalira amagezi n'alinnya omuti asobole okulaba yesu bwe yatuuka awali omuti Zaakayo gwe yali alinnye n'amugamba ka wansi olwaleero kiŋŋwanira okubeera mu nju yo Zaakayo n'asanyuka kubanga ate yali amanyiddwa nti wa bibi mukozi wa bibi naye bwamanga yesu yasisinkana Zaakayo katonda ayagala ffenna ge mazima kubanga ffenna tetwali batuukirivu naye tutuukirira butuukirizi olw'ekisa kya katonda kusinziira ku bayibuli kikirizibwa omwonoonyi n'ayingira mu kyaki era abonoonyi be bajja eri katonda era yesu yayogera bw'ati n'agamba muki yayogera bw'ati n'agamba mu Matayo esula ya 11:28 n'agamba mujje gye ndi mwenna abakooye era abazitowereddwa nange n'abatikkula kakati ekibi oba ekikyamu kwe kuba ng'omwonoonyi bw'ozze ate n'otokola ki n'otakyuka n'osigala nga weewaana n'osigala mu kwewaana naye nga ekituufu kiri nti yesu yajjirira aboonoonyi naye nga yajjirira aboonoonyi tukyuke kati ekyomutawaana bwe butakyuka mukama abampeera omukisa mbaagala nnyo abantu mbayita ku Butto Valley Theatre ate kati tulongoosezza management yalongoosezza jangu otule entebe ze baataddemu obanga atudde ez'omu nnyonyi oyali adinyako ku nnyonyi ya Emirates otuula bwoti ng'oli comfortable yobwe obwana togirinnyanga musookoddeyo otuule mwezi entebe olabe kati tubaaniriza services zaffe zibeerawo omulanca wa tugenda kutandika okusiiba kuva ku enkya ennaku z'omwezi meka 13 yes tugenda kutandika ng'ennaku z'omwezi 13 okusiiba jangu tugendere tusiibire wamu tugamba tugenda kumenya ekisenge kya Yeriko olw'ekisa kya Katonda kama abampeera omukisa Sunday services zibeerawo lwa Sunday tubeerawo ne Sunday service ne lancha wazi zibeerawo mbatumidde nnyo amannya geego nsigadde bampita Pastor Teddy na Luswa Bujingo nga nvira ku Word of Salvation Ministries ku Butto Valley ate era nga kituufu kiri nti era minisitule yeetaaga sapooti yammwe ab'emikwano yeetaaga sapooti yammwe mu abawuliriza kubanga obuweereza ekituufu kiri nti obuweereza bwetaaga sapooti financial sapooti kati bw'obanga oyagala okukola ki
okutu kola ki okutu supportinga financially oba simu oba okusabira ekyo kusabira kubanga namba zino zengenda okuwa zo ziri ku WhatsApp osobola okusindika oba ngoine nsonga yonna oyinza okuzikuba nesizikwate olwokuba nti ebiseera ebisinga simu zange zibira mu silence ate oba olusi mbeera nnyina byenkola akola oba olusi mbeera mu kutambula naye ka message kaba kakola enamba eri 0751 34 97 51 enamba eyokubiri eri 0772 34 97 51 mukama akutuweere nnyo omukisa kyonna kyoteekako okulaga nti no oyamba obuweereza kubanga ekituufu kiri ntuli mu kifo kya bupangisa buli kimu kye tukola kugamba right now tetuyina bintu byaffe ngaffe aba word of salvation naye tuyina katonda ate n'ekirala katonda akozesa bantu asobola okukozesa ggwe ampulirize obandaba.